watalii. Ngago twali tutudde na yao kuonzo balabi. Balinga abatali bazima. Baba mushalo na yauja ngwe kizungu. Agama mukwano gwe. Sigenda bagamba nyagala benyine bezuliro. Kwa mukwano gw'omwa. Oma nti no mwana wa munno mukwano gwe. Notagante mama gondo ma. Akulira kivundo kiri eri. Je toi y est je vais aller à Gainanga. Last time the accused appeared in this prayer and being involved by the chief at this point. And we thought we gave a date when you should bring all the accused persons together. But I'm being informed by my clerk that Rosira got a different date and also women got a different date. So which dates do you have for the men? That is Mali, Marisha, Lifu, Alea Kasimu, and others. The file number is 0076/2023. I was told, Mr. Peter, you were given the dates, but you have communicated to back. They have told me I have given you some few minutes to give you the dates. I have communicated back. So I have okay, now we want to give a new date which you will communicate back. She has already written some information and that date should tally with the date she's supposed to come back, and that is the 20th. Since that is what they have on file on their remand warrants, so let's also give her 20th of this month, you know, so that they can all appear together. So that is the explanation that I can give those that were inquiring about this particular fight. That is the reason, including the relatives, who thought maybe would ask the officers. The explanation is supposed to come from court. So that is what we can say. Earlier on, this fight was not there, just to repeat for clarity.
So he came and we gave the date that was the 20th. So the other ones, you see, they are detained differently. The women differently and also the men differently. So the other ones got a different date. And these ones also got another one. That's the reason all are not here. So we are now clarifying that. The next time of appearance, they are all going to be together on the 20th. So I hope that is clear now. You are not sure of the So what is that done to the 20th of June, 2024 formation? With that as a chair on that date. So there's three further reminders. Since the 20th date is already fixed for the Amani agange mpiti wabwega mwajabu gani mutuze namaliri bato ba twala omwana wange nalinze ngenze mu nnimiro ngenda okomawo sawa 12 mbuzo abaana nti omwana wange alwa hope aliwa ngenda okubuliza ku banne ngagamba hope tetumulaba ne ntandika okudduka emisinde nga nnoonya nga nsuubira mu banneiba abaabwe balina omwana wange ngenda mbabuuza omwana aliwanga nabo baganda tetumulaba ne tunoonya olunaku lwonna ekiro kyonna twanoonya omwana nga tetumulaba enkeera tukeera tunoonya omwana ebinzika hope ne tugenda ku kizindaalo ne tulanga omwana ng'abuze ne tunoonya omwana n'atubula paka ku lunaku olw'omukaaga twakeera kunoonya banneiba abatuuze b'okubyalo ne tunoonya omwana ng'omwana tetumulaba paka tugenda ku poliisi nejja ne bakebera tebazuula mwana poliisi ye kabimbiri gye basooka kugenda tebagenda ku ye naggalama tetulaba mwana okumala wiiki nnamba tetulaba mwana kati ku lunaku olunaku lwali lwa mukaaga ekiro kati mutowe n'angamba maama ngenzeko muto nga muwunyanga mutowe bamuyita Mirembe Babra emyaka 7 nanga maama mutowe mulinga muwunyanga omuli emmese kanze dda nti ye nenyimuka ekiro ekidalisa wanga 3 ngampulira olwo mpeddemu amaanyi noonya omwana simulaba mpeddemu amaanyi ne ŋŋenda ne ngula akatooki ku kaduuka akaaliwo ne ŋŋamba neiba wange jangu tugenda omperekereko tulabe ku ttooyi eri omwana gyaŋŋambye oba muli omwana wange ŋŋenda okutuukayo nga mulisabwenti ŋŋenda okulaba nga ndaba ekitundu kino ng'envunyu zimutambulirako yenna ne nkuba enduulu awo nakoma okutegeera ng'omwana ali mu ttooyi ne bamugyamu kumakya ku sande ne bamutwala emulago ne bamukomyawo ne tuziika omwana omwana twamusanga mu ttooyi eya neiba twamusanga bagenda omugyayo galaba agenderako amannya ago gonna gonna ag'omukamwa balekamu amannya amukubawane n'akayondo awo nakoma okutegeera bamukomyawo mbikuleko tebanzikiriza ngagamba aa tosobola mulaba embeera gyali mumbi nnyo nga yenna abunze kyakivundu kingi nnyo mwanange nga wa yedo yali omuddugavu yero ngamulabako ng'agamba kino kiki nakoma nina obulumi ku mutima bungi olwa boogere okubanga tebamukwatanga ate nga yatukubira amasimu nga mpanga yasuula omwana wange mu ttooyi n'akomawo ku kyalo ne mulaba nako naye okubeera nga tebamukwatanga mpulira obulumi bw'amaanyi siina mirembe ku mutima gwange olw'abantu abo abatta omwana wange kubira gavumenti omulanga banyambe abantu abatabinzika hope bonna mbaagala mbalabeko
Namba vulani wa musango ogwo kutto mwana wanga. Tiana musango hoku. Tiana musango. Nyagala bwenkanya bwenjagala bwoka. Maso gense. Nyagala bwenkanya omwana wanga numa. Tetwebaka. Sulandoza mwana wange. Mwana wange afira mumanyi. Fira mumanyi. Nyagala gavumenti nyambe. Ekolewe njawulo nange nfuna emirembe ku mutima. Nwankuba litagenda gudda. Ne nyagala bwenkanya. Neiba wange. Bankola bubi nnyo nina obulumi ku mutima gavumenti etuyamba kati bano abasibe bennyini abali eno be batugamba tuwe tuddira wonna wonna buli gwe tulaba atulondoola kuno eno ng'ajja ku gundi ku kkooti tugenda kumutta alani atwewerera okututta lwaki tujja eno okubalondoola saba buyambi batuyamba lwaki baagala okubeera nga batutta ate nga batukolako obulabe obunafu obulumi bwendimu ngamba nti oba bamufungire ne bamukwata eyo nabeerayo bamugamba nti wanini kyanzizira mu bwongo wange okusinziira ku bukeso obuli mu ggwanga lyaffe oyo yali akwatibwa kubanga bano beyakoona ku bwe bati ekyo kyampa obulumi ngamba nti kijja kuleeta n'abantu abalala okujja emisango nti abagundi tebabakwata obulumi mbulina bw'amaanyi waliwo n'omulala gubakwata ibeera mukaaga gwe baakwata yennyininnyini okisuubira nti yeyasula ne mutooyi baamukwata enaggalama yolwamu eyimirira nadduka tetalabika ngako na kaakati manyiko lyampanga ebogere fred nanga gwenkuba kuba kukwatira kuba nga fetulina busobozi kati tutegeera omwana nti abuuze zaali saawa 12:10 zigenda mwemu awo ennaku z'omwezi zaaliwo omwezi gw'omwenda nga 2023 essaawa wakati w'essaawa 12:11 awo kati we tukitegeera nti omwana abuze ne tulanga ku lediyo y'oku kitundu nenvawo nenanga ku yeekabimbiri neŋŋenda ne ripootinga ne ku poliisi yeekabimbiri yennyini ne tukomawo ne tunoonya omwana ekiro kyonna kyonna ekyali kyonna nakyo ne tunoonya ne tuwulwa kati enkeera ninzirayo ekabimbiri gye nalipootinze ne bampa lifalensi ŋŋende enaggalama mbeera mpisizako ku gundi ku kkanisa y'ekikandwa nga tulimu n'owooluganda Sekayi twali ku ggaali ne tuwulira omuntu yakubira essimu ne njikwata nagamba nti gwe mwami Kikonge nti ye kati bwe njikwata nagamba nti nze nina omwana wo naye funa essimu ya MTN twogere byenjagala kati olwedde eya MTN nali nakagisasa emyezi ng'ebiri kubanga bukyanga nfuna ssimu eyagimpangadde naye emyaka egiwera kati nemunyigira ku MTN naŋŋamba titugenda kwogera nga tukozesa text messages so si ssimu n'agisindikirawo wagisindikirawo yali esoma nti omwana wo nze mulina naye gyali mulamu ali anywa nenjagala $2,260,000 okuwa omwana wo gwe twali naye neŋŋamba atupulisidinge tugende naggalama ku police station nigende nagema ku police station nenkolaki nendipootinga emala okuripootinga nenkomawo n'amala era kolwo nayiweereza text message endala ng'egamba nti teweefuula mugezi nnyo kubanga ffe tulina omwana wo obulamu bwe buli mu mikono gyaffe naye teweefuula mugezi nnyo ojja mufiirwa n'amala n'asindika ey'okusatu ng'egamba gy'ogenze naggalama olowooza banaakuyamba oba ekayunga poliisi fe terina kyeyinza kukola tetusobola poliisi kati nze tusigala awo twebuuza ani atusindikira essimu ani ampeereza mu meseji eyo kiribwa kiti balinawo bano banna bakolagana nawe wansi kisategeera n'omusajja oyo yennyininnyini ate yali amumanyi maaso ku maaso kubanga ajja mu kitundu yamalayo nnankani oluvannyuma boogere ye nga tetwategererawo nti boogere okusooka enamba gyeyali akubirako yasani mugoya kati wakikubirako bwati batrakazi watuweeza ekifaananyi kyani kya boogere wekituweereza bakiweereza kwomu ebaali batrakinga naye nga yasigadde ku kyalo n'akireeta bwe tuli nagamba nti mumumanyi nemugamba nti nemutwalira bannaffe wali eri abakyala abatulinaanyaawo n'ono omusibe mama budu bagamba nti ono boogere yonna badde atuulanga wano
Mama Budu n'agamba, eh, bamu teki deba tani yekanga nyu, bamu teki deba tia. Fatuma. Bamu teki, oriali makumi, bamu teki deba tia. Yai ne iba wafe nyini nyini. Ate yatiro kubaya n'omwana oyo. Kati ne tugenda mu maaso. Natumaze omwejje omutegeera nti abadde antigimiza ku ssimu yeboogere nti buli wakubadde yali akozesa ennamba ya Hassan Mugoya naye batwaka bakizuula ng'amannya g'amatuufu n'ekifaananyi kye bakiweereza nga yeboogere Fred kati ne tugenda mu maaso mona nti tunewomulaba n'ayongerera okuweereza mesegi endala kubanga yali tategedde nti tumubuulirize kwadde eddakiika asatu tekako ssente nagene. Nange ne muweereza message egamba nti sente zikyatubuuze kubanga tetusaye na sente ebiseera ebyo ebyuma byali bisibye eby'emmwanyi ab'ekyalo ne beekulamu omulimu ne batunyonyeza ku sente era ennamba eyo yennyini nnyini Hassan Mugoya gye twateekako ki sente era abatwaka ne batugamba nti mukoze bubi giteekako sente kubanga era bwe baliwo kimejje kiggwera nti era niwe muteekako sente omwana nzemujja mufunanga mukulu kati we bayitawo ebbanga twagenda okulaba nga abantu okukyalawo babakwata abamu batwaka babakwata era babamu abaliri mu makomera kati ennaku ezaayitawo embeera ndi ewange ne bankubira essimu nawo olugera sekainti jangu enaggalama tulina gwe tukutteyo ne ŋŋenda enaggalama mbeera ndi awo nga poliisi enaggalama neyesemwayi ereesa omusajja yamujja mulandu kubuuza mu bbuutu ngimukubisiru yempingu ne ŋŋamba nti oyo mumanyi ne mugamba nti simumanyi era simulabangako ne bambuulira amannya ge nti yaani ye katongole nti naye tumukwatidde kalangala tumukutte ng'essimu ye essimu kaali azisulise bwe zisoma naye nga boogere we yatuukidde ye mu ostinze boogere n'apangisa ne loogi n'asula ne malaaya ne malaaya tugibuuziza ne yegamba nti yatugambyako wano nti bamunoonye bamuli bubi kati ono gwe baakwata yali ava ku vuba yamuhostinze nga gulimu n'agenda n'avuba kati bw'akomawo bali bamulinze nibamukaba fakita akyali beyakolagala nga nabo bebaakwata ye simanyi lwaki baamulekawo mu ziro nga tebaamukwata ate nga yamala ku ssimu eyo ginasindikako ssente wadde yalina ssimu kali sinyingi yagimalako ennaku eziwere zitaano ku nnya n'ekyo kyansobera nti sayansi yali awo lwaki tebaamukwata ye.